Yo! Wada mukono gwayo none se naye kusaba haji sura sura kwando ubiza nkolake mikolo natuko tinde kayimba natinde kayima tinde kayima mujye muyimbe ya yonyi sala happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Rainy. Happy birthday to you. How old are you? How old are you now? Asatu. How old are you now? 30. Happy birthday, dear Rainy. Happy birthday to you. Mutasa ebizibu ebiri mu maaso. Amina. Makubo mwayita omutasa okutomera n'okutomerwa. Amina. Omutasa ab'ebiisa, ab'ensaalwa, abalogo n'abatemu, ab'emeyo emibi, famire ye ogimuteerenga ku mwanjo. Amina. Wali weberanga eba. Amina. Omuwe ebirungi. Amina. Famire ye mutelemu omukisa ojiwe emirembe naye omuwe emirembe gye yeetaaga byayagala byonna obimuteerenga ku mwanjo amiina naawe esabire omukono gwamenyeka Alright. Yeah. Four. Yeah. Three. Yeah. Two. And one. And zero. Ah. Bas. So go jake ya chakulani. Jake ya chakulani. All right. Jake ya bagulani. That's okay. Oh, where is that from? Mkwano go mfa. Mfa bandana. Mkwano go mfa for mumani. Mkwano wagani. Muzei tochogera. Ah, wait. Gira mazina.
Jacob Omutuze yogera ku myaka gyo waliwo nga shere tandika Uganda Jacob bibatandika shere eyo nda banya yebo mupe sobawa eso banya gako mupe Nale songe yo njagala banango kwebaza bana Uganda bonna bampostinze bachali bange bonna bampostinze bachali bange ba comedy store bachali bange bonna buli ampostinze olwalera wishinze rain birthday thank you so much may God bless you musanze ujijaguliza wano kusibyangu tetukoze kantu kanene bantu bachali bange bensazeo kunganyawo kubanga nga bumanye embeera embeera badde sijja kusobola kuyita bantu bafumbira kati nenfuna abasobola okweriisa tugambe nti olina mu bachali bo tolinaamu mukazi yenna Yuno bubu. Andi kati nsonga eri bweti. Oba kunganya bwe busibu. Nzole tono no nanyiga. Nende tolyo no nanyiga. Kati nanyiga fele tumi. Kati nenjagala njikuze na babangana. Gano majega tumira na kuwa nokusiga. Beni ale na yemba pekera. Ono msira munda nga agenda tegere chitufu. Agenda da kumulamwa. Ale manager. Ono manager ngeri nyindo jeje babu simwangu. Mukwano gwaliridawo. Maulana kati nemirimu gyembadde nnyina okubaako ne musindika nga nkiikirira nze nsale ku keeki nange neyagaleko ku lunaku lwange oba keeki gyosaze yemulemeseza okujja si yemulemeseza mirimu gye gitukutte wazaalibwa mwaka ki mu 1992 nga mu December olwaleero olunaku lwa babadde basimba waliwo okutwala obuvunaanyizibwa buno ntegenze baganda bange abavubuka bonna abali eyo nga bwe wayambala ku mutima kajyeko ku mutima kateke kalina okulaga kajye ku mutima era mbalina n'amanya nga mwagadde mbamenye abakateeka ku mutima tuweyo nga babiri Maulana Madirati Lili Pazo Victor Kamenyo Lubongoya bayambala wa ku mutima badde nsaba kajyeko ebiseera byabwe bya maaso ebirungi bakateeke kalina okulaga mu myaka asatu twandisuubidde nti nno obirthday wandikisaze n'omukyala eyo omukyala aliriddawa taliwo ali waka nga tomutulaganga tabakwata kanti ankati mu engeri yali owange kabeereyo naye ate birthday nsazeo gisaza ne bakyali bange abamu balowooza bamusindika bweru kuba kyeyo ye yansalidde dda mamunda baliira okugenda okugenda gyemulaba naye nalidde eddako ekiyiza az'abantu yansalidde dda lwakuba temwabaddewo bagamba tova mu kwagala bayimbi bayimbi gwe nga tova mu kwagala bamawulire money it is where you work is. Money it is where you work.